Kuvunaani wabasibe omunana abagambi wokweta bamuchikolo ekyo okukuba amasasi omwafira muwala wa Jeno Edward Katumba Wamala ne dereva we basimbiddwa omusango abegongezeddwayo mu okutuusanga ennaku z'omwezi abiri munaana omwezi guno okusobozesa oludda oluwaabi okujjayo obujulizi bwonna bwe luteekateeka okukozesa okulumiriza abasibe abo. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'omuwaabi wa gavumenti lino anguzu okutegeeza omulamuzi Alice Komahanji Kawuka ng'ono y'abadde awulira omusango guno mu kkooti enkulu ewulira emisango egy'obwakalintalo nti ayina obujulizi bwe yali awaddeko bannamateeka b'abasibe abo wabula balina obujulizi obulala bateekateeka okwongera okwanja bannamateeka abo okulumiriza abantu baabwe. Omukuba namateeka babasibe Geoffrey Tuliamusiima ategeezezza kkooti nti agezezzaako enfunda nnyingi okusaba akakalu k'abantu baabwe okweyimirirwa okuva mu kkomera gye bali kaakano wamu n'okuteekayo okwemulugunya kwabwe mu kkooti okwekuusa ku by'okulinnyirira eddembe ly'abantu baabwe mu kkomera gye baagalirwa nga tebanaleetebwa mu kkooti wabula abalemeseddwa ab'ebyokwerinda okutuuka ku bantu baabwe gye bateeka emikono ku biwandiiko ebyo. Abavunaani b'emisango gino kigambibwa nti mu mwezi gwa January omwaka guno beetaba mu bikolo eby'ekitujju nga tebannakwatibwa. Bano basindikibwako mu kkooti ey'e Nakawa ne basomerwa emisango 30 era oluvannyuma ne basindikibwa mu kkooti enkulu ewozesa bakalintalo. Abatuuze ku byalo ebiwerera ddala 8 mu ggombolola y'e Malongo mu disitulikiti y'e Mayuge bazzeemu okuwanjagira omukulembeze w'eggwanga atuukiriza kye yasuubiza jjuuzi lwe yali mu bitundu by'ekyando mu Mayuge bwe yalagira ab'ekitongole ekya National Forest Authority ekivunaanyizibwa ku bibira kibaddize ettaka lyabwe okuli ekibira. Bano babadde mu lukiiko lwabwe nga balukubirizibwa omukulembeze waabwe Idi Mwanda ne bagamba nti badduka ku ttaka eryo nga balumbiddwa ebivu mu 1971 naye bagenda okuddayo mwaka ogw'2020 nga gavumenti ettaka eryeddizza. Bano okuli abaami n'abakyala beegayiridde gavumenti ebaddize ettaka lyabwe basobole okwerandiza kubanga embeera y'ebyenfuna mbi. Bagambye amatakira ife balagibana basombye okuva obunolo okuva biwanto na munso ndedefi abalitagano okululemera baliku ife mbegano tuzawe tulima tuzirake tulya endala eriku tuyita bona webatuyiganya tuli munsi ki tulikuwa uwunya bwewuni bwatuyiriza itaka okuva 2012 tuzirake tuganwirwamu kyokka twebuuza tuti ku pulezidenti n'abali kutulemesa eitaka lino owobuyinza ino naaliga. Sentebe wabwe Yidi Mwanda agugumbudde nnyo bayise bannabyabufuzi bagambye nti bakozi kinene nnyo okwekiika mu nteekateeka ey'okubaddiza ettaka lyabwe. Ebyobulamu mu disitulikiti y'Essembabule bye bikyali mu mbeera embi ng'obujjanjabi nga n'obujjanjabi obusinga abantu babujja Masaka byeraliikiriza abakulembeze olw'olugendo olunene abalwadde lwe batindika okutuuka mu malwaliro. Omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer kaatuwa ebisingawo. Minista wa ICT kuludda oluwabula gavumenti era nga ye mubaka we Mawogola Honorable Namugga Goretti asabye bannabyabufuzi mu bitundu eby'Essembabule okuteeka ebbali enjawukana zaabwe mu byobufuzi wabula bakolere wamu wekituuka ku nsonga ezikulaakula wamu n'okukuuma abantu be bakulembera nga balamu bulungi. Namugga okwogera bino abadde mu nteekateeka y'okugaba omusaayi eyatandise olunaku olwaleero mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka lino ery'e Mawogola nga yatandikidde mu ggombolola ya Ssaabaddu Mateete. Mu ngeri emu ono ategeezezza nga bwe bakyalina okusoomoozebwa mu mbeera ey'ebyobulamu bw'atyo n'asaba bekikwatako okusitukiramu okulaba nga Mawogola efuna eddwaliro eriri ku mutendera ogwa hospital. Kitundu kyentwala tekirina ddwaliro. Tulina gye bayita health center, tulinayo taata. Ate abantu bange bagenda Masaka gye bafuna obujjanjabi. Olugendo olwabyo luwanvu nnyo ate nga amakubo mabi nnyo. Ne ka transport gangi okusinziira ku mbeera y'ebyenfuna.
Sentebe wa LC Firi ewe gombolola liemitete senyonga beka biayi wabada gabo musayi asawye banda maogola bonna okwenyigira mu nteekateeka eno era nategeeza nti bakyayina nabo okusomozebwa okwa bannabyabufuzi abayina endowooza ezaawukana okulwanyisa bannaabwe abavaayo okukola enteekateeka ezikulaakulanya ebitundu byabwe. Omuntu wa championing ekintu nga wa NRM owa NUP alaba nga ekifuse ekyaba NRM oli wa championing ekintu nakikulembera nga wa NUP abe nayo mbala bakifuse kya NUP so eyo kusomozebwa tukusanze mu buweereza bonna kulwakina namu munana katonyeze munana CBS Radio Sabasajja Kabaka nze Nakato Jennifer Musaza webali Nakato. Nga Uganda yegase kusiyo noko kuzo unako ulo kula njise chiluwa decha sukari. Ebebiyo bulamu mu district ya mkono. Venyu mbiliza mchedua lideteni elie mkono. Elie mkono jeno hospital kufuno msao mkugu mkuja njavula deba sukari. Kulide ebiyo bulamu district ya mkono Dr. Stephanie Mulindwa. Gami ya njavula deba sukari beyonge denyo mu district ya yo. Choke chokufuno msao mkugu uchiba wa desubi yero mutindo kwa buja njavi kuchiluwa decho. Gwe yonge deko. Obulwadde naffe disitulikiti eno teyawukana n'endala mwe buli naye nga nja kubagamba nti eddagala eribujjanjaba tulifuna waliwo ekitongole kyaffe kye bayita National Medical Stores NMS naye mpozi ate ekyenkizo twagulawo clinics so far tetunafuna buzibu n'abalwadde abo okujjako kale oli balwawo okujja mu ddwaliro asobola okujja n'ekizibu eky'amaanyi ono General Hospital kati waliwo omukugu kutuita sajuni alongo saka tingoba dene sukari Dr. Mulindwa ilanyo nyodobo ni romuntu kwa labidanti mulwadde wa sukari soka abantu hawa batele okufuna enyonte nyingi abantu hawa baba bagala nyo kulia uli njari kulumira kumumu abantu hawa baba bafukafuka nyo ugono ugono uwa maa nyo uwa usa uwe waonga tulina nubula la kwa tuongira kwa na ye nyonto kulumenyo okwagala ennyo kulya enjala ekulumira kumukumu okufukafuka ennyo ebyo ebintu bisatu bw'oba obirabye ekyo olina okuduka mangu otweyune mu mbeera y'emu onazzeemu okulabula abakyesisigiriza okugema ekirwadde ekya COVID-19 n'abajjukiza okugenda bagemebwe mu bifo ebyateekebwawo disitulikiti kubanga obulwadde bukyaliwo bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga.